Ova mukusamira no yingira omuzikiti. Kati bwotuka muzikiti era osaba lubaale. Nteekwa okusaba ate ekitabo kiri kyeggamenti kyajja gy'olw'amateeka. Era osabayo kitabo si Katonda. Kubanga ye ngaye nti awunzubillahi mina shaitwani rajim bisimillahi rahmani rahim. Owulire yo neegaana luno lubaale yo neeteekawo ebyayo. Bwe bakuteekerayo ebintu bibiri ku lubaale ne Qur'ani olondeko olondako ki? Ate olwo nnondako lubaale.